Hey guys, ono coach oba Captain Mark. Leero nzobalaga engeri gye tusitamamu oba okola exercise bayise squat. Ekisookera ddala temukaka kutunuza bigere byammwe mu maaso nnyo. Kyengezaako okutegeeza nti bw'oba oyinamu akabali gakalekeeyo ng'ositama, bw'ogeza okikako ekigero kitunuza mu maaso ogenda kufuna pain in your knees oba obulumi mu mavivi, ekyo kigenda gakosa. So leke enkula y'ekigere ekyo bw'otyo bw'olina ositama obutafuna obwo obuzibu. Era bw'onositama bw'otyo ogenda kufuna target yonna gy'oyagala, bwe kaba kabina oba quads, ekisambi ky'omu maaso ojja kifuna mu bulambalamba. Bw'oba okkirira olina osinziirira ku kisinziiro. Tositula bisinziiro waggulu, tolina kutama kuumira omubiri gwo nga guli waggulu oba the upper body oba ekifuba. So ogenda kuba enta ssatu okufuna standard stanza AM, ezo bbiri, ezo ssatu entonotono. Kati ky'osooka kuumira ekifuba waggulu, w'oba otambuza osooka kabina then amavivi ne gaddako. Sooka kabina kirira mpola, sinziira ku bisinziiro then oyambuke mpola mpola bw'otyo. Bo tuyina engeri ya njawulo gye tupafominga meno exercise. Bw'olookinga oba bw'ogolola okugulu ogenda kufuna nnyo ku kabina, bw'oba okasukwizi nze oba ng'okanyigiriza ng'okaleeta mu maaso. Yadde n'ekisambi eno mu maaso ojja kuba ofunamu. Bw'oba ogenze nga tolookinze mavivi ogenda kufuna nnyo mu kisambi ky'omu maaso. So kisinziira tageti iyo, naye nga ky'olina okumanya, sooka kabina, kuuma omubiri gwa waggulu nga guli straight, mean ekifuba nga kiri straight, tositula bisinziiro. So munnaaye, engeri gy'olina okukolamu eno exercise yeeyo yokka, teri ndala. Bw'oba ogikola in another way, you're doing it wrong. All right, see you soon mu kalala.